Museveni ye saba pi omukulu era Museveni tumutwale nti ye sobi kati bano ba minister be bano be baleta ni baletera mukama wawe bo be babba naye nga abatuma ye Museveni ojja kwebuza bana basajja sente ze bamansa bati ndi Prime Minister nabanja ina jatambuddeko nagaba ekibasa ti Museveni ebisawo byakwata nagaba nga agenzo nagaba gwe gundi kwata ekisawo nkwatti omutabani obubaga bwakola sente zagenda mansa mansa zagaba sente zino bazijjawa nga tete galina business wano Museveni ajja kujja kulimberimbe simanyinze ente zange ye business yange ente ki kyogamba buli mwaka otunda nte niwabali nente ze kyogamba ebyobugagga bwe okusiriwaza obusiriwaza wano nawe nansi nga bakusiriwaza nti Museveni taina mulimu nte ze famu yeja aina eriwa kitula ye mulabirira ye mubezaawo Museveni afidinga kufe banansi Museveni yatwala bajeti enene yegwanga batya vokubuno obusente supplement yisi wange gena mu state house yokumpi ya mukazi we nabazukulu ni Museveni yatwala share enene nguza batya bwajitwala Museveni akoze sa ministry ezenjawulo okubbe gwanga lino nti Museveni muku allocating a budget obukola budget allocations Museveni mwapira simanyuwa mwafuna ko obudde ne mwa budget eyasomewa leader of opposition Mathias Mpuuga obane muuli ya ku bigambo bya His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert ne budget eyensenge kaje yasengekebwa yeyo budget entuufu eriwonge egenda kuzimba gwanga ngera buli allocation ekoledwa ngegenda kutuukirizibwa ekyo ekirina okukolebwa bw'okeera ku makya n'owuli nti office of the prime minister erimu amanga zambi na amanga zambi gonna Museveni abaga manyiko ekyobola bw'olina auditor general ne IGG naye nga alina kifo nga talina buyinza talina namaanyi gasobola kukola mulimu gwe wansonga ne waba alina okukwata bwati omukulu amugamba tugeza n'okwata waako ndi just kati bana abakozi abamu basula nasula gadi nala research wani tovola bolusi Museveni anyiga nayagala nayabonerezemu ndi machazo hudi buno bonna bokolewa neffe twebase Museveni yatuziba amaaso yatuzibwa obwongo buno tetufaayo tuvola akuterawo bi diversion bingi na akuterawo ebyonenese ebyobusegu nebyononese ayagala kukumira awo tayagala amaaso gazibuke nzize mune ngama Museveni abira mu budget allocation budget yeretewa ndio uli nsimbi nsimbi yeworedwa okuvewe runo bagambe egenda kola ki buli mwaka budget neite ngudo nezita kolebwa buli mwaka budget neite ebyobulamu nebisigalanga webiri bachuliza zino zonna sente afuna ko sheye ya amani nina kizambo jenjagalo kuwa ntono nnyo mu mwaka gwa 2022 Museveni yagalawo pake nkande naragira kesi sigalewo pake nkade edabirizibwe ni pake nkade no kudabirizibwe jikola ko innovation yali ya kumalawo ya kwementa obuumbi bwa wane Uganda obuumbi we Uganda 10 na 12 ninga mukudabiriza pake yenkade omulimu okugenda kumala emyezi 3 company na ulizo bayali ya Starlink civil engineering works ntuza bawe yali bwezi katenu mwana watu ne companies ndeziwe wa contractors nuzabwe bateka we bifana nyine chimirira wonga te jinanyi ni company nenge mabego mwenye yaliyo now omuli mwogo gwa hili kuino kugwela myeze 3 ba gula wo pake yo mu mwaka gwa 2022 omwaka oguwedde mu January na yaba fe bilioni 12 pake nkadde yo jolaba yayino okubako kabuyonje yo lukale nga ya mazi nga teke sisi eye ino kujua service to ina kujiwa kwa mechi kumineki mucha mazisi nge ino kuwa kwa mwana jirongo sa nge ino kuwa kwa mazi 24/7 nga mazi kwe gali
Paki yenkada ino kuwa kwa kashedi. Okwe tolula paki yu yona. Kwa hiko ino kuwa kwa mshedizi. Ndegeza ABC kilize yukole. Kwa ino kutula ngolinda. Taksi ho. Ejule ekutwale. Obulu singo musana mungi wewe ogomako. Obange nkuwe tonye wewe ogomako. Paki yu ya ino kuwa kwa kiliniki. Ndi oba mpasenze auto oba netaga first aid waka nyingo kabadde kanji ya ino kuwako kiliniki kusokera oba nofuna obujjanjabi nofuna eddagala parkeyo offices zali nokudabirizibwa eza parka parkeyo drainage system ya ino kuterezebwa ya ino kutekewako chikapeti layer parkeyo ya ino kuwako oluji oluli automatic nga lusensinga busensinzi moto kanero openinga. Uruwari ili sawa za katipake yu ya guguri wawo. Elani wako gambo umulimu guagwa. Nye pake yu teri yuko toilet kabo yonje yoru kare. Elani awe munansi tojibanji anga. Javange sente ne sente weti ya isi wanino kubane toilet. Wanino kubane kabo yonjo. Wenino genda ne neyamba. Iyo toilet teri yuko. Akashedi chisikilize chukole ili kutula woti. Nuri inde motoka na chote chiri yuko. Achuri liza.